twatuseko ko mukatale ka KCC aka Sunday Market abasobozi abatone nga tone batubulira embeera bweri mu kiseera kino. Ronald Chintomu ko basobozi b'engatto agamba nti ebintu mu kiseera kino si bya buseere okusobozesa abantu okubagulako. Naye nga twayize wamu onaku lwe baluze nga bulungi oba osobola okufunayo singa kunaku endala era nga omanyi ebyekibuga akasente oyongezaamukko. Kintu ayongerako nti engatto mu kiseera kino abaguzi beeyongedde omuli abo abazitwala mu bungi n'abagula akamu akamu ekibawadde ssanyu. Naye nga katale kalungi. Katale ko situkeevuma kuba oleta canvasing eno osobola ogitunda emitwalo ebiri ekitundu nga wagisubudde gumu kitundu. Kintu yatandika n'emitwalo esatu nga kati aweza kapito wa mitwalo 50 gwakozesaamu. Pea ye nga tagisubula wakati w'13 n'akasanvu n'azitunda wakati w'akanana n'omutwalo. Gyensubudde akasanvu ngitunda mutwalo. Gyensubudde omutwalo yagumu kitundu. Gyensubudde 5 ngitunda singi kanana. Ntyo bwe ntambuza. Ate magetse azitunda wakati w'emitwalo 2-3. Bunigino obw'abaana bwoba ku mutwalo n'akanana. Obusiripa kasanvu kanana mutwalo. Ez'abakulu nigina mutwalo. Ennene nnyo gumu kitundu. Umageti si obutono bwa mutwalo n'ogumwe bino. Kintu akubye abatalina mirimu akama ku ngeri y'okutandikamu obusubuzi bwa nigina ne mageti si. Okasente akatandika ogera n'ojja n'ofukayo n'ofuna adabimanyi nakuyita mingi gye bitambulamu natwala gye basuubula nakuyigiriza leero n'ojjayo n'ofuna ekifo. Osobola okulagala ne state council ennyini bona okulagala n'abantu abakalimu. Wabula beemulugunyiza ku mpoozi eri waggulu ennyo ekikendeeza ku ssente ze bandifunyemu. Nsaasiraamu ssaawa nga ziri mukaaga ayagala mpooza tonafuna wadde 10 emaali ne bagitwala n'akomawo n'ogenda wali ku tenti yawe batuula nongaamunanyamba kyokka ye kapito ekagwoyina naye nga emaali bagitwala n'omu. Mpoozi n'empoozi eyo netuwa nnyingi ogumu olukumi mu ki yandibadde 10 olumagala ne bajja okusooza ssente nga tonnaziweza ate nga bo bakola ki nga bo bazaagala. Akatale kato tetukeevuma. Katale kalungi nnyo. Neche tusaba sitekazo kutukendeleza ku musolo ku mpoza. Mpoza ya gumu 10. Tusaba wachi atele ku 15. So we nafa okufuna mu. Kaondi kaba mufuna mpola. Sente bateekako nnyingi nnyo. Oba gwe bandiyise omusolo naye baagereka mungi. Geoffrey Lubega yakusakidde guli eno ku Rabukede TV agafuna.